Kuba mabega ekirwadde ki coronavirus kyabalukawo mu ggwanga lya China wabula nga kati kyeyongedde okusaasaanira amawanga amalala era abantu bangi abakwatibwa ekirwadde kino ate nga abasoba mu kasanvu be bakalusuulamu akaba. One Right Reverend Wilberforce Kyoluwalira omulabirizi wa Lutikko y'e Namirembe wasinzidde n'asaba bannayuganda okugondera ebiragiro ebibaweebwa abasawo ku kirwadde kino ekya coronavirus. Nolwekyo bannange ensonga eno etiisa nnyo naye buli lwe tufuna omukisa gwonna okumanya ebikwata ku kirwadde kino tubimanye era bye batugamba okwegendereza kale tubyegendereze. Okwogera bino omulabirizi abadde ku mukolo gw'okusumusa ekkanisa ya St. Francis Basilica Kyali Wajjala okufuka obusumba obuwezezza obusumba obw'enkaaga mu bubiri obuli wansi w'obulabirizi bw'e Namirembe era ng'ono abadde ayambibwako Reverend Canon Nelson Kaweesa omuwandiisi w'obulabirizi bwe bumu. Okutandika ennaku z'omwezi lumu January omwaka gwa Mukama waffe gw'2022. Obulabirizi bw'e Namirembe, ebbaluwa y'okukwasa obusumba, letter of induction. Ebbaluwa eno tukuyingiza mu busumba bwa St. Francis Basilica Kyali Wajjala. Omulabirizi era asabye bannayuganda bulijjo okusiimanga abantu naddala nga bakoze ebirungi. Tenavudengamba nti kiruma bwe bakebera ne bagamba tolonzeewo kabonero. Ekyo okoze kya bwereere. Ekyo tekisiimiddwa. Kiruma ne bwaba mwana muto, ne bwaba muvubuka, ne bwaba mukadde. Abasinga obungi twagala nnyo era kale. Kyokka alaze obwennyamivu nti newankubadde nga ekkanisa n'obusumba bweyongedde mu ggwanga erya Uganda, abantu bandibanga tebannakyuka mu ndowooza zaabwe n'ebikolwa byabwe nga kwogasa n'okudda eri Katonda kubanga bye bakola ensangi zino tebijjansa. Kaakati ffe mu bulamu bwaffe ng'abantu ba ssekinnoomu, ng'amaka, ng'ekkanisa, nga institutions ez'enjawulo ze tuyinza okubeera nazo, ekyokugenderera ennyo nga tukoze byonna tuleme okuviiramu awo. Naye njagala tutunuulire okukkiriza kwaffe. Omusumba agenda okutwala obusumba buno obukutuddwa ku busumba bw'e Kamuli mu kitundu eky'e Namugongo wansi w'obusabadinkoni bw'e Luzira naye alagiddwa era n'ayisibwa obulombolombo. Isaac Membe Kijambu, Sabadinkoni buno obw'e Luzira, nkulingiza gwe Reverend David Kiwummulo. Mu kwogera eri abakristaayo abeetabye ku mukolo guno, omusumba Reverend David Kiwummulo asabye abantu okusigala nga banywevu ate bakolere wamu okutwala obusumba buno mu maaso. Okulaba nga tuzannya mu bwenkanya, tewali atunula butunuzi akapiira nga kayonjo, basirika ne beetegereza. Naye omuzannyi w'okolera ensobi nga bafuwa efirimbi, ttiimu yaffe ezannye bulungi, tutya ebyeggoolo, mwebale nnyonyo ddala. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo omuli Sabadinkoni w'e Luzira Venerand Isaac Kijambu, Sabadinkoni w'e Natete Venerable Bike Godfrey Buwembo abakubiriza okuva mu kkanisa eziriranyeewo, Sabaganzi akulira abakozi ku BBS Terefayina Petulutu n'abantu abalala bangi. Omukubiriza w'obusumba buno obupya Dr. Merritt Ronald Kabugo alambuludde ku bituukiddwako ne yeebaza nnyo abantu bonna abaliko kye bakoze ekkanisa eno okufulibwa obusumba. Mukama atubeere ffenna okutambula olugendo lwaffe olw'obusumba nga twongera okubeera obumu. St. Francis Basilica Kyali Wajjala ng'eyita mu busumba bw'e Kamuli mu busabadinkoni bw'e Luzira yasaba okufuulibwa obusumba era nga mu lukiiko olwatuulanga ennaku z'omwezi 25 Oktoba omwaka ogwa 2019 awataali kwesalamu lwakkiriza ekiteeso kino era ng'omulabirizi asinzidde mu kawaayiro ak'omukaaga akatundu 16 E mu ssemateeka w'obulabirizi okufuula ekkanisa eno obusumba. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, agesigika.